Akabenje kemottoka agudde ku luguudo oludda Entebbe dole magulu kumi bw'eremeredde omugoba waayo n'egwa mu luguudo wakati n'eruziba ekireetedde emirimu okusanyalala. Omusasi waffe Sharifu Lukenge kagatuwe. Magulu kumi namba KBT 592C ye Yelindigudde ennume y'ekigo ng'oyolekera akatale kano aka usafi. Emmotoka eno ebadde eva mu bitundu eby'e Kampala ng'eweta ekkoona erya ligenda akatale ka usafi ku luguudo oluva ekibuya okudda mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Awo omugoba waayo weemulemeredde n'agirindigula ennume y'ekigo era baddereeva kigambibwa nti babaddemu basatu mu mmotoka eno wabula ababiri badduseemu naye omulala ekimotoka kino kimunyigiddemu era entambula esanyaladde ku luguudo oluva ekibuya okuyingira ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Oluguudo luno magulu kumi eruggadde nga tewakyali muntu asala. Poliisi n'amagye byayiriddwa mu bungi mu kifo kino naye basanze akaseera akazibu okujja emmotoka eno mu luguudo nga ne wetukoledde eggulire lino tewali kyanjawulo kyakoleddwawo okujja emmotoka eno mu luguudo nga baleese ebimotoka biweetiye okulaba nga omulimu guno bagufundikira ogw'okuggyawo ekimotoka kino ekigudde mu kkubo. Omuntu gwekyanyigidde munda muno tekinnakakasibwa ddala oba mulamu obanga mufu. Ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasi mayinja. Nze munnabuddu Lukenge Sharifu wano ku luguudo lw'Entebbe mu Kampala. Bwe tugendako e Buddu, akasozi Villa Maria mu disitulikiti y'e Kalungu mu ssaza Buddu, wawulira bino kawuuma olwannamungi w'abakristu okuva mu ggwanga n'ebweru abeeyiye kasozi ako okubaawo ng'abajulizi nga abavubuka abaseminaire abiri mu omu bafuna obudyankoni ate n'abadyankoni 17 nga bafuna ekkula ery'obusaserdoti. Omusasi waffe Tom Sankainja akatuviire ku ntono. Omukolo guno amakulu obutafaananako nga bulijjo gubadde gutera kubeera mu lutikko ekitovu kyokka ku mulundi guno guleeteddwa wano e Villa Maria mu ekereziya jjajja Villa era nga gukulembeddwamu omwepisikoopi w'essaza lino ery'e Masaka Bishop Serverus Jumba wamu n'ebikumi n'ebikumi by'abasaserdoti. Omukolo guno era gwetabiddwako bannabyabufuzi bangi omuli ababaka ba paalamenti nga bakulembeddwamu akuli oludda oluwabula gavumenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba n'omubaka w'ekitundu kino mu paalamenti Joseph Ssewungu Gonzaga Kata amba ababaka Ronald Evans Kanyike Juliet Kakandi Nakabuye wamu n'abalala bw'abadde ayigiriza mu misa ekulembedde omukolo ogw'okuwa obusaserdoti. Omwepisikoopi Serverus Jumba abuuliridde abazadde b'abafunye obusaserdoti nti abaana baabwe tebafunye mulimu kutandika kufuna nsimbi nti n'olwekyo tebabataataaganya nga babasaba kano nakali babaleke baweereze Omukama. Bishop Jumba agambye nti bano baataddeko emikono okufuuka abasaserdoti n'abadyakoni beba omulundi gwe ogw'okusatu bukyangaafu n'abwepisikoopi. Kirungi tubeere wano nga tusimbye mu kisimbe eky'omwagalwa waffe omugenzi wa n'abatesita Kaggwa we yasitulira abavubuka embulakalevu ku ddaala ery'obusaserdoti mu mwaka 2013 nga tujaguza emyaka 10 egy'obusaserdoti bw'abali abatuggulirawo oluggi abasaale Victor Mukasa ne Baziliyo Lumumu tubeere bajulizi. Katonda ng'atukolera ekyamagero okusitula abavubuka bano abeewaddeyo okuweereza Kristo. Ekereziya eno ye Villa Maria nga kati eweza emyaka egisoba mu 13 ya byafaayo nnyo mu byafaayo by'obukatuliki mu Uganda ne mu Afirika nga ye lutikko eyasookera ddala era nga munda mu kereziya muno mugalamiziddwamu abepiskopo babiri Bishop Henry Stensera wamu ne Bishop Adrian Kivumbi Ddungu ng'ate era mu ekereziya eno munda mwaziikibwamu abasaserdoti abaddugavu ababereberye babiri Father Baziliyo Lumumu ne Victor Mukasa. Omukolo gukyagenda mu maaso. Tumusange Kayinja ku lwa CBS wano e Villa Maria. Tawuni kanso y'ekaya bwe mu ssaza Mawokota mu disitulikiti y'MPG etubidde n'ekizibu ekyakasasiro nga mu kiseera kino tebalina bipipa mwe bakunganyiza kasasiro. Omusasi waffe Patrice Serugo kagatuwe. Meeya wa tawuni kanso y'ekaya bwe MPG Kasule Zedi agambye nti wadde tawuni kanso y'erina tract esomba kasasiro naye ate abatuuze tebalina bipipa bwe bamukunganyiriza
kasasi lubambuteka mbuvera. Meya Kasule Zedi mukogela kone CBS. Agame ntulo kubate waina bipipa, biwelamwe bateka kasasiro, besa nganga ino kusomba kasasiro, bulichisera kutrakita. Atenga mafuta gabei, ekiba kalubiliza wanuwasavida wazira chisa. Bamuyambe ko tauni kanseyo, efune bipipa vya kasasiro, wachiringa ulimaduka atano gaine chipipa cha kasasiro. Kasule Zedi la yongede konti tauni kanso yeka yawe, ine chizibu chemi aleja manye vili. Ejizibu kila bulichisera, ngate okujizibu kulanti cheta agisa sente nyingi gamba ngoo maaloguva musoweto okuda ku Centenary Bank no maaloguva ku kafene okuda ku Lidalix tinga jino bulichisere nkuba lweto nya janjala nechivaka amataba na sababa nakayabwe ntibongere okujumbire nkole ya bulungi bwansi nga bayonje ebitundu mwe babeera okwewala amataba n'endwadde olano wensabira ekitongole ngeri kyayinula n'ebitongole ebirala byonna okujja okutuyambako mu myala egiri mu Kayabwe Town Council Dam Trading Center ye Kayabwe ngirenkuba buli weto nya nyingi ennyo emyala egyo gikola kijini bisira ate nga ffe Town Council nabwe tulina okufuna nnyo obusobozi kweyimirizaawo kulaba tulina power n'amaanyi agasobola okukola ki okuzibukula emyala egyo era nga nkubiriza ebitongole ebyenjawulo bijje ku Kayabwe Town Council biziyambeko okulaba ng'emyala egyo biribukula olwali tulina omwala oguva mu Soweto okugenda kusentinali bank omwalo ogwo muzibu nnyo mwebale omusasi wa Patrick Serugo TDC kadi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badru wasajja Kiruta alabudde ku bwannakigwanyiza obususe mu masomero g'obusiraamu bitundu bino ekireetedde omutindo gw'ebyenjigiriza mu masomero gano okukka Nsubuga Muzaffaru Kagatuwe. District Kathono Sheikh Badru wasajja Kiruta okwennyamira bwati asinzidde okusomero lya Greenlight Nasaland Primary School ekabali Bugonzi mu ggombolola y'e Bukululamu mu kugulawo ekizimbe kya bibiina bina ssaako omuzikiti n'oluzzi lwa nayikondo ebyazimbiddwa ku ssomero lino bino nga byazimbiddwa omuzira kisomo Warabu okuva mu Australia. Sheikh Badru wasajja Kiruta agambye nti amasomero mangi agali ku musingi gw'obuyisiraamu omutindo gw'ebyenjigiriza gusse ate amalala gagudde olw'obwa nakigwa nyizo obususe masomero gano sake nkayana. Sheikh Badru wasajja Kiruta agambye nti abakulembeze ba masomero gano wesanga balwanyisibwa basiramu bannaabwe n'ekigendererwa eky'okubajja mu masomero gano ne gawunzika nga gagudde. Amasomero ag'obusiraamu ebizibu byago bingi mu ggwanga niye wano kyembeekesa mbakubiriza mwewale nnyo bannakigwanizi oba nnakigwanizi wasakigwanizi essomero nga lino nga litandiseewo nga litambula weti kimugaana kutunula n'alabanga Yasini nga director w'essomero lino alitambuza alina waalituusizza gyatuuse kati olwaliwo aba abadde ali mu kirasizi ezimu nga za bibaawo bwafuna kirasizi eziggwayo ezimalayo essomero lyonna n'afuna omuzikiti nga guno waagufunye leero enkya tekigaana kulaba muntu nga jja yeegwaniza ekifo ekifaananga ekyo nti nze nsaanidde okuba director waawano ekyo kye kimu kubimisizza amasomero gaffe okugenda waggulu. Ssentebe wa disitulikiti ye Kalungu Nyombi Mukiibika Amadi asinzidde wano n'abasaba abayisiraamu kitundu kino okwegatta bave mu njawukana era ono asabye abatuuze mu disitulikiti ye Kalungu okwaniriza abantu abaleeta enkulaakulana mu kitundu kino. Ye omutandisi w'essomero lino erya Greenlight Nasaland Primary School Kabali Bugonzi Sheikh Yasin Seremba yebazizza olw'ebintu ebiweereddwa essomero lino n'agamba nti abayizi babadde basomera mu bifaafa ate ye omuwalabu Bilali Hassan eyazimbye ebizimbe ku ssomero lino ssaako omuzikiti ne Bowaholo asinzi de wano ne yeyama okusigala nga ayambako eggwanga lino Uganda mu nteekateeka bweti nga mu Uganda yonna mu kiseera kino yaakateekawo ebintu bwebiti mu masomero kumi ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Amyuka ssentebe wa disitulikiti ya Mityana Anne Mariam Nasali Lugendo akubiriza abalimi mu disitulikiti ya Mityana bakomye okwekubagiza olw'ebirime byabwe bifudde ekyeya agambye nti balina okukozesa enkuba etandise okutonnya okudda engulu. Mukyala Lugenda abadde ayogerako ne Kyabbasa ku ofiisi y'Emityana n'agamba nti kituufu bannamityana balina ennaku mitima olw'omusana pereketi ogubayiseemu sizoni eno na ne gubalemesa okufuna amakungula agawera naye kino tekisanyi kubamala maanyi. Tubasanyufu nnyo okulaba nti kati tuzzeemu okufuna ku kakuba kubanga tuludde ekiseera ng'ekyeya kituli bubi. Wanono utuwa romukisa kuno kubiriza banda mitiana banange
banange tukole tudemo okusimba ebintu ensigo tujitekeyo mutaka wadenga twakosebwa season ya wedde eche yachatu kubanyo kasoli wabantu munji yafa kugamba ebyokulima bingi byagotana district ya mitano okufanana kone bitunu ebirale byegwanga bimukweze zikoseddwe nyeche ya season yero era emisibe gisinga obungi na daleja kasoli abali mbaji saye nibasalawo kumuwente abakulembeze babavuka mu district ya Bukomansimbi balabudde bebakulembera obuteja jamya ngabali mu myaka gine gye kitini kubanga alipoti ya semba yokuva mu kitongole cha UNAIDS yalaga nti mu Kenya asinze kwegiriza miti eje mito omusasi waffe Mbaraka Sebufu kagatuwe Suna Samuel nga isentebe w'abavubuka ba district ya Bukomansimbi agamba tya abavubuka bangi obudde babutadde mu bintu ebitabazimba ne bafundikira nga bafuniddeyo na okera wa mukenenya ono kati ategezeza nti omwaka guno nga bajja kuzonda ku lw'abavubuka esira bagenda diteeka nnyo ku ebyo ebikyusa abavubuka endowooza ate bongera okubasomesa okwekuuma endwadde enkambwe nga mukenenya genda okuza olunaku lw'abavubuka olukwatibwa nga 12 ogw'omunaana mu nsi yonna naye nga Bukomansimbi egenda kulukuza nga ennaku z'omwezi 26 omwezi guno ogw'omunaana nkubiriza abavubuka okwewala okwetangira ekirwadde ekireeta akawuka ka mukenenya kubanga abavubuka twettanidde nnyo ebirabo by'omwenge kale nno munga twolekera olunaku okulukuza nga 26 endowooza ye tubeeremu abavubuka nti tusaanye okukola okusobola okulaba nga tuwanisa era nga tukwata omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka bwe yatandika okugamba nti abavubuka era abasajja tubeera abasaale mu kulwanisa akawuka ka mukenenya omuyima w'abavubuka e Bukomansimbi nga Isaalo Nkalima Fred Paxi Amyuka RDC ye mu nsisinkano etegeko olunaku lw'abavubuka luno agambye nti bakutunuulira nnyo ekyokukuuma obulamu omubaka wa Bukomansimbi North nga Dr. Ndiwalana Christine Nandagire ono ng'ategese olusisira lw'ebyobulamu onaku olw'enkya mu ssaawa ekitaasa asabye abavubuka okweyiwa mu lusisira luno bekebeze bamanye bwe bayimiridde ku bulamu bwabwe ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala gombola Myuka wa Kiswakirizi mu kibisero njoji atabukidde nnyo abazadde n'abasomesa batafuddeyo kugonjula baana mu mpisa naddala mu kiseera kino eky'oluwummula nga kivuddeko eggwanga okwonooneka Saron Kamwa Masembe yabirina olukiiko lw'eggombolola luno nga lukulembeddwamu mu Myuka Serunjoji mu Kibi bategeezezza nti ensonga y'abaana ku mpisa kintu kikulu nnyo era kwe kusalawo nti amasomero gonna bateeka okugatuukamu okulaba nti bakkaatiriza ensonga eno kuba tebajja kusobola kutuuka mu buli maka naye nga ku ssomero basobola okutuukayo mu Myuka Serunjoji agamba nti amasomero agasinga obungi gamaze dda okubaaniriza kituufu eky'amasomero okubanga bamaze okutwaniriza era bayaayaana kubanga kirudde nga balaba naye tebalina bwakukikolera tukizudde nti abaana olw'okuba nti bava mu maka ga njawulo twasazeewo nti tugenda kutuuka mu masomero gonna agali mu ggombolola yaffe nga tutambuza kye tuyise ekyoto ekyoto kino nga kyefaanaanyiriza n'ebyo ebikolebwa mu kisaakaate ky'amaama Nnaabagereka tusobole okulaba nga tulungamya abaana bano bagenda okufuluma okuva mu masomero nga balina kye baganyuddwa naddala mu ebyo ebikwatagana n'ennono wamu n'obuwangwa ko n'empisa zaffe ng'Abaganda ayongeddeko n'ategeeza nti bo abakugu babalina bulungi nnyo era n'akakasa nti amasomero gonna gye bagenda okuyitira bajja kulekayo enkizo bakakasa nti kintu kino abaana abo abali masomero ago basobola kugenda nakyo mu maaso kituufu twagala okulaba nti buli somero mwe tuva tugenda kulekayo omukwanaganya anaaba amala okukola okusengejja mu ebyo bye tunabanga tukozeeyo bw'anaalabanga nga waliwo akabulamu era yajjanga okututegeeza nti bannaffe mukomeewo waliwo ate kino olwo tuddeyo nga tuttaanya kubanga twagala abaana b'eggwanga ery'enkya babeere nga beebo ab'emirembe egy'abajjajjaffe olukwakya Bassaka Masembe wano ewakiso abazungu okuva mu Amerika badduukiridde abaliko obulemu mu kibuga kyeruka ya mu disitulikiti ye Kalungu n'obugaali bubayambeko mu by'entambula obugaali buno 30 Amerika babuyisizza mu meya wa town council eruka ya Tamale Charles Ngata ku Rotary Club yeruka ya ne Dr. Fulgence Ojuko meya wa luka ya town council Tamale Charles agamye nti oluvannyuma lw'okuweebwa obugaali obwo kakano asabye abakulembeze babaliko obulemu babayambeko mu nteekateeka eno.
Nina project jetugenda okola ne Rotary ya kufuna bugali bw'abantu abaliko obulemu. Tulina obugali obuli mu 30 kale nkubiriza bannaluka bonna bannaluka betujja okuwa omukisa ogusooka nene ebyali ebyetooloddewo musobola okujja ne muntu kira ne tulaba obugali buno bwe buli twagala abantu abaliko obulemu b'abaana bato b'abantu bakulu b'abavubuka b'abakyala muntu kirire tujja kusobola okuyamba ku bantu baffe. Nsaba abakulembeze baffe abalabirira abantu abaliko obulemu nti mujje tulabe abantu baffe Baganda ifutu solo badu kilida. Abatuza basa nka kumwalo gwe malembo mugombla ichi siga. Nebabu dama kuchalo cha muzimbe mbele batabu seko. Gombla buwesa zewo kubasa suza webasula kano. Omsasu wa festo zisa jimpiruazi katuwe bisingao. Abatuza bana basu kenkumi ya bilimwe bitano. Bebava kumwalo gwe malembo mwaka guankumi bilimu kumina muenda. Luvanywa lwe mkuba abikocho. Okufude mba nere kange yuno nyevi ntubyo nebi hali kumwaru guno ngelaba abantu abasinga obungi bata nko kusengu kanga bage nambi tunibye gwange vienja ulo olu abamu ni bawagamira kuchaichima niduanga cha mzimba ngeleno sentebe kavumazi kusoka iyaba wa H4 webata nikilo kweji yanga bakola obuyumba obwebi bao nebi bati basobolo kwebe zao no kwebe zao abantu babwe wabula mchisela chine gombola HSC ekaza amaso nege na mchino nebategeza nti muntu alina waka yumba alina kusasula emitwalo ebiri ebiri buli mwaka omusolo ogumanyiddwa nga property tax ate saako n'ensimbi endala ezimanyiddwa nga trading license bobanga olina akalimu akakolebwa mu kifo kino mukiga Alex nga yakulembeddemu abatuuze bano okulaga ennyiike bagambye nti baafuna omuzira kisana abudami kifo kino n'atuukaisa n'aga nti agala abaguzeewo beekubira enduulu ku gombola ekyesiga ne bantu abala ssekinnoomu baabulwako abayamba nga neje buli kati sentebe ono ya kyabudamizza kyokka beewunyiza okula nga ate eggombolola ezze okutandika okubasolooza ensimbi wabula ye atwala eggombolola eno muyite eggombolola chiefu Kasiita Jjuuko Uwinyi agambye nti okwemulugunya kw'abatuuze bano akutegeddeko era n'agamba nti agenda atule nawo balabe ensimbi mmeka zibayinza okusasula kyokka n'agamba nti kya mugaso nnyo okuwa omusolo naddala mu nteekateeka ez'okuzimba egombo lange nekyesiga ekyali ento naye ngekikulu siza abapangisa balandibiri babalina okusasula era babalina okukyajinga kula CBS FM radio y'obujajja nze Sosise Kimpirwazi kyesiga Masaka. Abazizo kulumbika yabwe bakubiriziddwa bafeeyo okumanya ebikwata ku bika byabwe naddala mu kiseera kino ekiluwummula bwe batyo basobole okukuuma obuwangwa n'ennono. Bino byogeddwa Katikkiro w'essiga lya Miiro olukoba ezzinga mu kika ky'Emmamba Emmanuel Nsubuga Bintu Bizibu bw'abadde yasinkanye bazzukulu be okuva mu mutuba gwa Lutaaya mu kika ky'Emmamba. Nze mu ssiga lyange erya Miiro ezzinga n'obwaba oli azze kusala bubonero bavubuka bajumbidde nnyo era bagalanye ekika kyabwe era nkubiriza n'ebika ebirala abavubuka abato mwemiti emiti egijja okuddawo ate ebiseera eby'omu maaso mujjumbire nnyo ebika byammwe mwagale nnyo ekika kyammwe mujjumbire n'enkiko z'ebika. Waswa Godfrey Bayanda akulembedde ab'omutuba gwa Lutaaya akubirizza abazzukulu ba Gabunga bonna ab'Emmamba okumanyisa abazzukulu ekika kyabwe n'okubaweerera bongere okusoma. Ku lw'abazzukulu ba Lutaaya Miiro Emmanuel Kabiswa asanyukidde ekikolwa eky'okukiika n'agamba nti kijja kuyamba okuuma obumu mu bazzukulu n'okwekulaakulanya naddala nga bayita mu kika kyabwe eky'Emmamba. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tweyanziza nnyo okutuwuliza akuume.